Eno ye channel y'essuubi eyadda is still hope. Nkulamusako yona gyosinzira okutulabira gwali ku mukutu gwa The Still Hope ali mu ggwanga Uganda naawe ali mitala mayanja. Mukama tukwebaza olw'amakya g'olwaleero tuganyika mu ndagaano y'omusaayi gwo era tusaba omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omunamu tusabidde, amiina. Kakati simanyi lwaki abasumba baffe tebaagala kukwatagana. Nabadde ndaba emizannyo egyategekeddwa CDF Kololo, ndaba Pastor Kayanja ne Bugingo nga bali wamu bayimiridde, buli omu yali alina paati ye gy'agenda okukola. Ne ŋŋamba bano abasumba politics yekka y'abagatta, kubanga awo walabira oba waliyo politics oba president abayise oba waliyo simanyi national prayers breakfast obalabira. Kyandeetedde ebibuuzo bingi mu mutima gwange. Ne ŋŋamba naye lwaki politics y'abagatta? Awatali ekyo teri. Tosobola yimirira babiri nti oba tukoze olukuŋŋaana oba ki. Politics yekka. Hanyuma nkutwaleko e Kololo olabe. Natunidde ka vidiyo ako ne nseka. Pastor Kayanja yabadde emabega eyo nga amanya yabadde mu maaso awo ng'ayogera. Then Bugingo yabadde emabega eri ng'atunula waati. Ne ŋŋamba naye Mukama Katonda ki ekyatuuka ku basumba baffe? Lwaki politics yekka y'abagatta? Lwaki eby'obwakatonda tebibagatta? Kale kankutwaleyo ate olabe nga bwe byabadde. To the message of CDF, General Muhoozi Kainerugaba on this day, that this event is more than a display of military precision. It's a celebration of our national pride, our unyielding commitment to protecting our sovereignty, and our unwavering dedication to the Ugandan people. Dear Lord Jesus, may this spirit of excellence, which was found in Daniel, David, permeate throughout every sector and section of our land. This spirit we see in UPDF of professional excellence, oh God, let it take over our land, we pray. We thank you for everything. Bless our nation. Protect us. In Jesus Christ we pray. Amen. Help them, Father, to also excel. We recently saw those who retired and they went honorably. We pray that even these that are standing before us, even those that are all over the country guarding our borders, our neighboring countries, they will also come to a time to retire honorably. Bless our Commander-in-Chief, bless our CDF, bless up to the last person who has just joined the forces. We pray for the Holy Spirit to take over this event. We pray that whoever obutambi obwo tebadde buwanvu naye obulabi. Bulimu ekyokuyiga kingi n'ebibuuzo bingi naddala eri omubiri gwa Kristo. Bayibuli eyogera ku togetherness oba unity. Lwaki ffe abaana b'omusana ate eby'omusana tebitugatta? Kisobola kuba kizibu nnyo okusanga abasumba abo nga bali ku event nga ya bwakatonda nga bali wamu, naye olwa politics oba akagaati ke bafuna simanyi, oli nawaba awulira bubi paka aba talina kyakola era ajja yimirira ew'amabega wa munne. Okitegedde? Asobola ogumiikiriza newaba gwagumiikiriza tamwagala ng'awulira tayagala amuliraane ne paka ajja kukola ki? Ajja mugumiikiriza. Naye nga events ezabadde awo zabadde political mizannyo, kitegeera CDF yategese emizannyo n'ebintu ebirala. Kati n'olabira nti politics abagasse lwakuba balina kye bajjamu, balina we bafunira. Naye ate omulimu omukulu ogw'obwakatonda tosaba basanga babiri, tebakulya binusu.
tebakulya binusu. Kati kyandikibwa ekiri mu Zabbuli nayo ng'ekiri ekirungi abooluganda okutuula wamu, kibanga ekitalina makulu, kibanga ekitali valued. Era abasumba bangi ennaku zino politics abagatta, emipiira gibagatta, naye ebyobwakatonda tebibagatta. I don't know why. Tuyasobola okuba nga tayagala munne, naye wabeerayo omukolo gwonna oba pulezidenti abayise oba ki, bagenda era ne batuula wamu. Noga kakati bwe mutuulidde wamu for political purpose ebayisizza, ate lwaki temusobola kutuula wamu ku lw'obwakatonda ne waba waliwo obutakkaanya ne bubeera solved? Nze mbituna ndaba nti era abasumba baffe buli omu ayagala kulaga lyanyi, buli omu ayagala kulaga nti w'amaanyi, buli omu ayagala kulaga nti daalingi mu siteeti, ebyokuba nga tutabagana n'omubiri gwa Kristo okuba nga guzimbibwa okutambulira awamu, babivaako dda, babirekeragana amakanisa agatannaba kumanyika, ge gatoba n'ebyo, naye bo nga bo ekyaddala bali ku birala nnyo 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 era nnyo ddala. Naye Mukama atuyambe, atusaasire, obwo buba bunnanfuusi bwennyini mu mubiri gwa Kristo, kulaga kifaananyi kirala nnyo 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 nnyo. Yes, tusobola okubeera n'obutakkaanya, tusobola okukola ekintu nga tokyagala, naye tuba nga ffenna tuli baana ba Katonda, tunoonya engeri, kubanga tetulina kuzimbulula oba buli omu tali kuzimba bwakabaka bwe. Obwakabaka bwe tuzimba twabusangawo ate tulina obbulekawo, ate tugenda buweera embalirira. Kati oba olina obutakkaanya nange, then let us look for solution, kubanga obutakkaanya bubaawo. Kankubuli oyagala toyagala, mu nsi muno ng'okyali mulamu ojja kubeera n'abantu abatakkaanya nakyokola. Oyinza okola nga kyokola kituufu ne batakkaanya nakyo, ojja kubeera n'abantu abakuteebereza okukola ebintu by'otakola newankubadde tobikola. Ebyo bisobokera ddala, naye mu nsi kiri nnomo, naye mu bwakabaka bwa Katonda kusonyiwagana. Simanyi gwe kyolowooza ku ako akantu ako ke nkulaze abasumba okuba nga politics asobola obbagatta ne bajja wamu ne boogera, omu n'ayimirira emabega wa munne n'amugumiikiriza, n'avaawo naye n'ajja naye ng'ate eby'obwakatonda tekisobola kulabikako, then waliwo ekitagatta ate nga kinene. Either basumba baffe buli omu alikola linnya lye, buli omu ayagala kulaga. Omanyi waliwo olutuuka nga nze nali ku ssomero, nali neesimbyewo ku bwa information prefect, waliwo ba HP simanyi baani, naye nga buli omu ayagala kulaga position ye nti nzitowa, nga HP wonyiiza nsobola okukubako eggulire, naye nga ate head prefect yali waggulu waffe ffenna. Kati ebyo bizzeemu mu kkanisa ebya competition, nti buli musumba ayagala kulaga nti nze eddoboozi lyange mu State House liwulikika, buli musumba ayagala kulaga nti nze asinga wano mu ggwanga, ate nga ebyo tebigenda tuyamba. We need togetherness. Mbaga nti ne politics tumugye mu kkanisa, kubanga omusumba osumba abantu bonna, aba NUP, aba FDC, yeekyaliyo, aba NRM, aba PLU, bonna omusumba oli mugasi, toyawula. Naye kati tulaba abasumba baffe nti ne ku katuuti kennyini enjiri ey'obukyayi ey'okwawula yawula bagibuulira. Oli naba nga bagira NUP omusumba, naba nga aba NRM tabalaba mu magezi, oli naba nga NRM aba NUP nga tabalaba mu magezi oba opposition, then ekyo kirina kubeera mu bali ab'ensi. Naye ng'omubiri gwa Kristo musaalaba, kyova yakulembeza musaalaba, yatuyunga
there was reconciliation, waliwo gaapu, omusalaba ogwo ne gukola ki, ne gugattawo. So basumba baffe tubasaba nga mubeera abawombeefu ku political rallies gye babayise, buli omu n'agumiikiriza munne, oli n'ayogera n'oli n'ayogera, n'obeera emabega w'oyo gw'owulira nti tosobola kukwatagana naye. Lwaki kintu ekyo temukisolovinga ne mu kkanisa ne wabeerawo obumu? Politics kasaayingira ekkanisa, ekkanisa yanooneka. Abasumba baava dda ku mulamwa, bali ku byabwe nnyo, bali ku byabwe. Kitegedde? Nabagamba nali nsomesa edda wano ku kye tuyita Interreligious Council. Simanyi oba osobola okitegeera mba nkikugambye. Interreligious Council ensinzi emu ate ensinzi omulabe gy'aleese kiri worldwide. Kyova ennaku zino nti olaba waliyo emikolo politician gundi batuula bonna, pastor atula wali, sheeka wali, buli wali, kitegeera, bonna ne bajja in one agreement. Sosobola kwogera bingi naye simanyi oba golowooza ki kw'obwo buvidiyo bubiri aka pasita Kayanya ne pasita Bugingo bwenkulaze, okubanga basobola okubeera ku political party bombiriri, omu n'abeera emabega wa munne n'amugumiikiriza ne boogera. Kitegeeza nti ebya politics bibagatta, naye eby'obwakatonda byalemera ddala okugatta ekkanisa. Ekkanisa osobola gisanga ng'essa kimu mu bya politics, essa kimu mu by'omupiira, essa kimu mu bintu ebirala, naye bwe kituuka ku mubiri gwa Kristo ne wabeerawo okweyuzaayuza, okukwatagana, okusonyiwagana, obumu ne bigaana. Naye ng'eri basobola obbikola. Kakati buli omu weesabire. Era ng'obulokozi bwo oba obulokole bwo, oba ng'otunuulidde muntu alokoka gundi, ng'obuzimbidde ku gundi, ogenda kugwa n'enkoona enywe. Ogenda kugwa n'enkoona enywe. Ke kaseera obulokozi bwo obuzimbire ku Mukama waffe Yesu Kristo. Nti omuntu gw'alabirako n'olokoka oba yakubuulira enjiri n'olokoka, ne waba agudde gwe tosobola kugwa, osigala oyimiridde. Pasa ne waddayo mu ssabo, pasa ne waddayo mu walagi, pasa ne waddayo mu bwenzi, igwe olugendo lw'otambula lugendo lulwo luli personal. Tewali bagenda kubuuza pastor, tewali bagenda kubuuza kkanisa. It is between you and God. Oli Katonda yamukozesa okulaga ekkubo, kati ye wabanga yalivaamu, kakati ate gwe tolivaamu. Sigala ng'otambula. Abasumba baffe beekoze obusolosolo, beekoze buli kimu. Bwe bagenda eri balaga nti bali kimu, beegonza ng'omukira gwa pussi. Naye ate no mu kkanisa ntalo, kola ki, butakwatagana, butasonyiwagana, bye bijjuddeyo. Yesu ye Mukama. Gwe atannalokoka ng'otunulira abasumba bakola vulugu n'ogamba nze yasabbi lokokayo, kirya ggwe tekigenda kulya oli. Era nkuwaga bwereere, kkiriza omwana wa Katonda omulamu, gamba ayi Yesu, nkwebaza olwaleero, nsazeewo okuwa obulamu bwange obeere omulokozi era Mukama waabwo. Osasula obutali butuukirivu bwange, onnaaze n'omusaayi gw'ontukuze okuyita mu Kristo Yesu, omwana wa Katonda ono tusabidde. Amiina. Amiina nnyo ddala. Kale mpe ndowoozayo okuyita mu comment section ebintu by'olaba n'owulira obusonoga, naye omugaati guno gujaleeta obuzibu. Mugaati lubuto, mwoyo w'okulya. Yaani ayimba oluyimba olyo omwoyo w'okulya. Ebitiibwa ate nga byansi bitumenyera bwereere. Obugagga nga bwansi butumenyera bwereere. Kolera obwakabaka bwa Katonda. Yesu asigala ye Mukama, ye kkubo n'amazima n'obulamu. Kaneetwolemuko Katonda wekomawo, bingi bye tugenda okuba nga tetwogerako. Amakya amalungi.
Weebale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15. osobola n'otufuna ku email eya tshitv74@gmail.com. eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.